ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe nnyo Yesu atukuuma, atuyamba, atulabirira. Yeebazibwenga, bwebaza mukama kubanga atusanyusizza. Ffe baani abalina obulamu? Mukama mulungi, mukama mwesigwa. Nsanyusa okukulaba mukwano gwange, andaba afolowinga. Mukama akwere ddala omukisa. Weebale kufolowinga peegi yaffe, weebale kwagala mukama, weebale kumunoonya, n'omunoonya n'oteekamu ne MPs osobole okumunoonya. Mukama akumpeera omukisa. Ate weebale gwe eyasiibye kubanga ekisibo kyaffe twakitandika kuva ku Friday paka leero, era tujja kivaamu leero nga tusaba obusibe bukutuke, omulabe sitaani n'emyoyo giri emibi egitulondoola. Tubadde tusaba nga tukutula emyoyo egyo kubanga girondoola omuntu n'abulwako emirembe, ate nga weegirijjo kubanga ne Bayibuli ebyogerako. Naye mukama mulungi, atusooka twebaze mukama. Oluvannyuma tugenda kwongera ogenda mu maaso n'okugabana ekigambo kya Katonda, then tulyoke tuyingire mu kusaba. Mbadde nkusaba inboxinge mukwano gwo mugambe nti tutandise ekigambo kyaffe, emmere yaffe ey'omwoyo etuuse okuva mu Word of Salvation Ministries. Abatuuze members ba Word of Salvation family members mbatumidde, mbaagala nnyo. Mukama abampeera omukisa, mukama abansanyusize. Mbadde n'omuweereza eri mutaginge mugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Ted atuuse. Mukama abampeera omukisa. Kale leka twebaze mukama olw'olunaku olulungi. Katonda omulamu, taata omwesigwa, mukama taata tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Tukwebaza nate n'olunaku lwaleero, tukwebaza Katonda waffe mukama kitange olw'essande yaffe ennungi gy'otuwadde. Katonda waffe mukama, tukwebaza Katonda waffe kubanga otukuumye, otulabiridde, otuliisizza, otunywesezza mukama, otuyambye kabaka w'abakabaka. Ffe baani Katonda waffe okubanga tukyali balamu? Ffe baani Katonda waffe tetusse, nga coronavirus tatusse, ng'endwadde tezitusse mukama, kitiibwa n'ettendo byonna bikuddire Katonda waffe ssebo. Kyetuva tuwanika emikono gyaffe mukama atugamba nti osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa, osaanidde obuyinza Katonda waffe mukama, osaanidde mukama kitange taata okuyimusibwa n'okugulumizibwa. Tusaba Katonda waffe oyongere okufuga, oyongere okuleeta obulokozi, oyongere otutemera ekkuba, oyongere okwegulumizibwa waffe na buli kinoomu alaba awuliriza, oyongere okwegulumiza Katonda waffe mukama, era oyongere okwetwalira ekitiibwa mukama. Taata tunaakusinzanga, tunaakugulumizanga, era tunaakuwanga ekitiibwa mukama. Tunaakujuliranga ne mawanga mukama kitange nga tutendereza erinnya lyo mukama. Ate ne ku kino kye wakoze kabaka w'abakabaka mu ggwanga lyaffe Uganda, nga tulaba Katonda waffe nga tulya ripooti ezifa mu mawanga amalala nti abantu bakunkumuka olwa coronavirus, naye ng'abaffe mukama kitange taata olw'ekisa kyo bawona. Katonda waffe tunakujuliranga mu mawanga ssebo kabaka w'abakabaka. Tukwebaza Katonda waffe ku luno kino kye wakoze mukama. Uganda egenda kusigala ku maapu ng'eyogerwako nti tulina Katonda omulamu, kubanga tegabadde magezi gaffe, teribadde ddagala lyaffe, tebabadde basawo, tebubadde bwongo bw'abasawo, wabula kibadde kisaakyo okubanga abantu baffe bannayuganda basumuluddwa era bawonyezeddwa. Mukama nkusaba ne bonna abasigaddeyo nga babadde bakyali balwadde ku bitanda, nsaba Katonda waffe obawonyere obasumulule kabaka w'abakabaka. Nsaba okole obujulizi obuteegaanika mukama kitange nti nnamba yonna nga bwekebereddwa, leka bonna mukama basiibulwe baddeyo waka nga lamu. Tuyimuse ng'erinnya lyo Katonda waffe mukama, era Katonda waffe naffe abasigaddewo nsaba otukuume, oyongere otugabirira, oyongere otuliisa n'otunywesa mukama. N'abaana baffe bonna, abantu baffe bonna abali mu mawanga ag'enjawulo kabaka w'abakabaka, nsaba obakuumireyo kabaka w'abakabaka, obabike mu musaayi gwo Katonda waffe mukama. Abaatambula mu mawanga ag'enjawulo, abaagenda okukola, abaafumbirwayo, abaawasizaayo, abalina obutuuze bwayo naye mukama kitange taata nga bava mu Uganda,
nsaba obakuume taata obabike mu musaayi gwo Mukama era tuyimusa ensi zonna tuziteeka mu mikono gyo nkusaba omukono gwo Mukama kitange gutampawadde gwongere okukola n'okulokola n'okuwonya era yongere okwegulumiza weebale Yesu weebale Mukama kitiibwa n'ettendo bikuddire Mukama nga tugenda okugabana ekigambo kya leero nkusaba omwoyo omutukuvu yaba akambulamu bwaffe Mukama atuluŋŋamye mu byonna atuluŋŋamye mu njogera atuluŋŋamye mu kutegeera atuluŋŋamye Mukama era luŋŋamya akamwa kange Mukama weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda tusabye amen amen amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa mbadde nkugamba nti weebale kusiiba weebale gwe omusiibi eyasiibye okuva ku Friday paka leero nga tukyayongera okulumbagana emyoyo gyonna gino emibi emyoyo wegiri nabagambye emyoyo gyo wegiri emibi era omulabe sitaani ekituufu kiri nti alumbagana ebisiba byo webiri kubanga ne Bayibuli yino ebyogera egamba bweti Bayibuli egamba bweti mu Efeso oba Ephesians Efeso essula ya 6 Efeso essula ya 6 okutandikira ku nnyiriri olw'ekkumi ewulira bwegamba Abefeso essula ya 6 okutandikira ku nnyiriri luno olw'ekkumi egamba bweti nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Sitaani kubanga tetumegana na mubiri na musaayi tetumegana na musaayi na mubiri wabula ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu owulira Bayibuli bwegambye agambye nti ekyenkomerero mubeerenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu kubanga bw'obeera mu maanyi nga ggwe agaggo nga ggwe Teddy nga ggwe ampuliriza baggwe andaba mu maanyi go tolina kyosobola mu maanyi go tolina kyosobola ekituufu kiri nti emyojo naye Pawulo yali agibulira Abafiripi aba Efeso kubanga ebiseera ebyo mu Efeso waaliyo obusamize bungi abantu basinzanga emyoyo emizimu nga bagisinza bakolanga bukatondatonda ne babubajja ne batandika okukola ki obusinza nga balaba bwebwo bakolanga obusabo bakolanga obugundi baweesanga obuyumba obw'obusabo nga buli kasabo bakaweesa ne bagamba nti oyo Katonda oli ng'ayinza n'okubeera ne bukatonda nga 10 bwonna nga abutereddewo naye ate era bw'olaba ne kakati ennaku zino era mu biseera bino ne we twakulira osanga omuntu ng'alina olusuku naye eyo mu lusuku gye lukoma nga yazimbayo akasabo katini nnyo bwe kati era bafumba omwenge ne bagenda ne batwalayo omwenge mu bajjajja bagenze kunywa babatwalidde okunywa nga babuyita bujjajja baabwe nga batwalayo emwanyi batwalayo ebyobusamize ng'oluusi ffe mubisanga nga tugenza okusenya enku newankubadde nga nakulira mu kibuga naye twasenyanga enku twagendanga netufuna enku ng'enku ez'okufuna nga musanga obuyumba obutini nga tubiringiza nga tumanyi obubiringiza n'osangayo obumwanyi n'olengerayo obuntu obubbo ebintu ebifaanagana bwe bityo mu Yesu nayo byalingayo nga biri bwe bityo era nga babiwongerera babisamirira babiyiwira omusaayi okitegeera kati nga kubanga buli lwe babikolera ebintu ebifaanagana bwe bityo nga nabyo byeyongera okuzimba nga byeyongera okukola ki okufuna amaanyi okitegeera kati Pawulo kyava agamba nti ekyenkomerero mubenga amaafe
ne mu buyinza obw'amaanyi ge kubanga obuyinza yabutuwa. Era buli nnaku mbagamba nti nga tugenda okukuba emizimu, Yesu Kristo yatuwa amaanyi n'obuyinza. Tulusoma bulijjo mu Luka essula 10 layini ya 19. Luka essula 10 layini ya 19 yagamba mbawadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota, ku njabe ez'okusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza. Kaakati ono omusajja gundi Pawulo yali agamba aba Efeso nti ekyenkomerero mube n'amaanyi mu Mukama waffe. Ngera bwe natandise nga kugamba nti ngaffe abaana b'abantu tetusobola kubeera n'amaanyi kuziyiza mizimu okuggyako nga tumaze okwambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ky'okola nga Pawulo abagamba nti ekyenkomerero mube n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu, mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda. Ebyokulwanyisa ebya Katonda era weebiri wano. Bw'obisoma ebyokulwanyisa bya Katonda tugenda bisoma okwambala. Tolumbagananga mwoyo gwonna nga toyambadde byakulwanyisa bya Katonda. Tolumbagananga mwoyo gwonna nga tewennyise mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Naye buli we wennyika mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu olwana n'owangula. Naye buli lw'olumbagano emyoyo nga ggwe tosobola kuwangula, ate jjo gikumegga ne gikuwangula. Muno mu bikola by'abatume mulimu omusajja baali bamuyita Sekeewa oba Sekeewa. Yali musajja muki mu bikola by'abatume essula ya 19. Waliwo omusajja kabona, mwalimu omusajja kabona ng'alina abaana be 7. Ulira story, ulira okulumbagana emyoyo egyo nga teweeteeseteese. Ulira ekibeerawo mu bikola by'abatume essula ya 19. Ulira ekyaliwo nti mu bikola by'abatume essula ya 19 olw'13 egamba bweti nti naye abantu Abayudaaya abataliiko waabwe abaagoba dayimooni ne beetuliikiriza oba kwe kwetumiikiriza okwogera erinnya lya Yesu, erinnya lya Mukama waffe Yesu, kuba nga boogera erinnya lya Mukama waffe Yesu kwabo abaliko dayimooni, nga bagamba nti mbalayiza Yesu Pawulo waliwo abaana 7 abasekeewa Daaya kabona omukulu abaakola bwe batyo. Dayimooni n'addamu n'abagamba nti Yesu mutegeera ne Pawulo mumanyi, naye mmwe baani? Omuntu eyaliko dayimooni n'ababuukira n'abasinga bonna n'abayinza n'okudduka ne badduka okuva mu nnyumba eri nga bali bwereere nga balina ebiwundu. Owulira beetumiikiriza okugoba dayimooni naye nga baali tebambadde maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Baali tebataddeeko byakulwanyisa eby'Omwoyo Omutukuvu, ebyokulwanyisa bya Katonda. Kati ne balumbagana dayimooni. Baali bagamba nti omuntu omu, bano abaana baali 7 naye nga ye yali muntu naye yabakwata n'abakuba n'abambula n'abataagulataagula, bonna ne bafubutuka emisingi nga bali bwereere. Tebereza kakati bw'oneetumiikiriza okugoba dayimooni ng'oli bwereere nga toyambadde byakulwanyisa, n'ebyolina omulaba essanyu agenda bikujja, agenda kwambula ofubutuke ng'oli bwereere. Kati basebo ne bannyabo kyovola nga Pawulo agamba nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Sitaani, kubanga Sitaani ekituufu kiri nti ayina enkwe. Olw'12 lugamba nti kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri, wabula abantu
eby'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebyawaggulu. Kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda. Owulira ebyokulwanyisa tubitandise. Agambye nti kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Olw'ekumi kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima. Owulira? Muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima. Kubanga ekituufu kiri nti amazima makulu mu nsi muno. Amazima kyakulwanyisa nnyo eri nga Sitaani aleeta obulimba. Kati obulimba bwa Sitaani olina kubuwangula nga weesibye amazima mu kiwato. Obulimba bwa Sitaani okuva ku nkomerero, okuva ku ntandikwa, Sitaani ye taata w'abalimba. Era Bayibuli bw'etyo wegamba ti okuva ku ntandikwa Sitaani ye mulimba era ye taata w'abalimba. Kati okusobola okulwanyisa obulimba bwa Sitaani olina kwesiba mazima. Amazima makulu nnyo. Mukwano gwange ampuliriza, mukwano gwange andaba, ne bw'onooba nga osiiba n'osiiba dry n'okola otya naye nga toyina mazima tosobola kulwanyisa mulabe n'omuwangula. Togenda kulwanyisa Sitaani nga toyina mazima, nga gwe mu kamwako, nga mu bulamu bwo temulimu mazima, ng'otambulira mu bulimba, olwo Sitaani aba akuwangula. Bayibuli agambye nti kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima, era nga mwambadde eky'omu kifuba bwe butuukirivu. Eky'omu kifuba bwe butuukirivu, kubanga mu kifuba mwe mubeera omutima. Ate mu mutima Sitaani mwaleeta obukodyo bwe, mwaleeta enkweze. Kati obutuukirivu bwe bubeera nga bubisse omutima gwo, amazima gennyini Sitaani talina wagenda kuyisa busaale busobola kuwangula mutima gwo. Kasita obeera ng'olina obutuukirivu ng'obwambadde mu kifuba, obutuukirivu kyakulwanyisa kinene. Nagambye nti amazima, ekisipi eky'amazima, omusipi ogw'amazima gubeera wano, era gulaba nti olina amazima. Kaakati eky'omu kifuba nga bwe butuukirivu. Obutuukirivu bwo bwe bunaasinga obutuukirivu. Bayibuli egamba etya nti omutuukirivu abeerawo obutuukirivu ffe tunywezebwa lwa butuukirivu. Obutuukirivu bwe bunaaba buganye mu bulamu bwo, ne bw'onooba osiiba dry, ne bw'onooba osula ku lusozi, naye nga toyina butuukirivu mu ggwe, nga tosabye Katonda kwambaza butuukirivu, nga tosabye ekisa kya butuukirivu, toyina ky'osobola kuwangula. Bayibuli egambye twesibe eky'omu kiwato ge mazima. Bayibuli egambye twesibe eky'omu kifuba bwe butuukirivu. Obutuukirivu bugenda kukubika omutima gwo guleme kubeera contaminated, kubanga omulabe Sitaani aleeta ebicontaminating omutima, aleeta ebisobola okuba nti kubanga omutima gwo we gubeera nga guli contaminated, Sitaani singa ayingiza ebirowoozo ebigwo, butereevu ogenda kudda emabega, butereevu ogenda kubeera ng'okubiddwa, butereevu ogenda kubeera ng'owanguddwa. Naye obutuukirivu, omutima gwo bwe gunaayambala obutuukirivu, oba obutuukirivu bw'onoobwambala mu kifuba, obusobola kutuuka ku mutima gwo, era ogenda kutambula, era ogenda kuwangula. Ebyo bibiri. Atugambye nti nga mwambadde eby'omu kifuba bwe butuukirivu, era nga munaanise mu bigere okweteekateeka okw'enjiri ey'emirembe. Owulira nti era nga tunaanise mu bigere okweteekateeka okw'enjiri ey'emirembe. Enjiri mawulire malungi, enjiri
ya Kristo mawulire malungi era galeeta amawulire amalungi. Kati sitaani kyakola aziyiza enjiri, aziyiza amawulire amalungi kubanga okuva ku ntandikwa sitaani tayagala mawulire malungi era okuva ku ntandikwa amawulire ga sitaani gabeera mabi. Sitaani anyumirwa nnyo, baamukubye, baamuvumye, baamuloze, kugamba ekitegeera. Sitaani tayagala kuwulira nti Yesu Kristo awonya, Yesu Kristo alokola, Yesu Kristo asumulula, Yesu Kristo akutula. Bayibuli egamba bweti, wulira bwegamba, egamba bweti mu Bikola by'Abatume essula ya 10. Ebikola by'Abatume essula ya 10 olunyiriri lwa 38. Bayibuli egamba, wulira ekigambo ekikwatagana n'amawulire amalungi. Wulira. Ebikola by'Abatume essula ya 10 olunyiriri lwa 38 egamba bweti nti Yesu Kristo Omunnazaaleesi, Katonda bwe yamufukako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi, eyatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abajogebwa nga Sitaani, kubanga Katonda yali naye. Owulira amawulire amalungi. Yesu Kristo Omunnazaaleesi, Katonda bwe yamufukako amafuta n'amaanyi n'Omwoyo Omutukuvu, yatambulanga ng'akola bulungi. Owulira kyegambye nti yeri ensonga eyokusatu yetusomye wano mu layini ey'ekumi mu linyiriri olw'ekumi tuli mu ba Efeso essula ya 6 tutuuse ku lw'ekumi agambye nti era nga munaani mu bigere okweteekateeka enjiri ey'emirembe. Enjiri nagambye nti mawulire malungi era Yesu Kristo Omunnazaaleesi, Katonda bwe yamufukako amafuta n'amaanyi n'Omwoyo Omutukuvu, yatambulanga ng'abuulira enjiri ey'emirembe, ng'abuulira ekigambo kya Katonda, ng'akola bulungi bonna abajogebwa nga Sitaani. Ebyo bisatu. Ebyo nno byakulwanyisa olwo tuli mu kukola ki? Tuli mu kwambala ekirala. Era mu ebyo byonna olw'ekumi era mu ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza. Engabo nga tukwatiddeko engabo ey'okukkiriza, kubanga omulabe Sitaani kyasooka okunywa mu muntu kwe kukkiriza. Kyayagala, ayagala amawulire gonna kyovudde olaba nti agaleetera kumukumu, ne bagamba kino, ne bagamba oli HIV positive, ng'ayagala kujjako okukkiriza. Ayagala otandika okudawutinga, ayagala otandika okwebuuza nti lwaki ganama, why? Abalala bagamba why God, why? Abantu babuuza lwaki Mukama, lwaki? Naye nga Katonda otandika otya omubuuza lwaki? Mu byonna twebazenga Mukama, tumugambe Mukama, nze manyi nti owonya, nze manyi Mukama nti buno obujulizi. Twambale okukkiriza, faith. Essula ya 10 olunyiriri olw'16 lugambye nti era mu ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza. Engabo ey'okukkiriza. Bassebo ne bannyabo, ffe abatuukirivu tubeerawo lwa kukkiriza. N'abasomera ennyiriri ne mbagamba nti Ibulayimu yatambula ng'ali mu kukkiriza, nga tamanyi gy'alaga naye ng'agenda, nga tamanyi gy'alaga naye ng'amanyi nti Katonda afe agenda kumutuusa. Yambala ekyambalo eky'okukkiriza nti newankubadde ng'olina by'olaba ebitateredde, naye olunaku lumu ogenda kuwa obujulizi. Beera tambulanga n'okukkiriza nti kubanga buli kimu kisoboka mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tambula n'okukkiriza otegere nti mu buli ngeri yonna ogenda kuwangula. Kababe nga bakwogeddeko ki, ne bwe baba nga lipooti evudde mu ba medical doctor, tambula n'okukkiriza nti ogenda kuzaala abaana. Ne bwe banaaba bakugambye nti amajigo gaakaddiwa tokyasobola kuzaala, ne bwe baba bakugambye nti no oba nabaanawo takyasobola kuwanirira baana, oba bakugambye ki, oba kiki kye bakugambye, kibuusa amaaso okkirize ogambe nti eyantonda mwesigwa n'okukola yagenda okukola. Engabo ey'okukkiriza. Engabo ey'okukkiriza nkulu nnyo. Bwe tunaabeera n'ekyomukiwa nga ge mazima,
ne tubeera n'ekyomukifuba nga bwe butuukirivu, ne tubeera n'eki engabo ey'okukkiriza ne faith, ne tubeera n'eki n'okweteekateeka okw'enjiri okw'okubuulira amawulire amalungi. Ebyo si bina. Tuli mu lunyiriro lw'okumage era mu ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza ne bayinzisa okuzikiriza obusaale bwonna obw'omuliro obw'obubi. Owulira, engabo ey'okukkiriza etuyinzisa okuzikiriza obusaale bwonna obw'omubi. Muweebwe n'essepeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo, kye kigambo kya Katonda. Owulira, ebyo nno bisomye bibiri. Ssepeewo ey'obutuukirivu, helmet. Kubanga omulabe Sitaani amawulire amabi ayagala gatuuza mu bwongo. Obwongo bwo bwe bunaaba tebuteredde nga bukyalimu n'okubuusabuusa, Sitaani aba amanyi nti agenda kuwangula. Naye bw'oteekako obulokozi n'omanya kyonna ekijja nze nalokoka, kyonna ekijja nze nalokoka, ndi mulokole. Oba enkuba etonnya, oba omusana gwaka, oba waliwo enjala, oba waliwo covid, oba covid taliiwo, oba waŋŋambye eki, oba waliwo loosi, oba loosi teriiwo, oba weeri, nalokoka. Ekyo kigenda kuziyiza obusaale bw'omulabe Sitaani naye tebugenda kutuukako. N'ekyenkomerero kino kye kigambo kya Katonda. Agambye kye kitala, ekitala. Agambye 17 muweebwe n'essepeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo, kye kigambo kya Katonda, nga n'ekitala eky'omwoyo nga kye kigambo kya Katonda. Omanyi Sitaani nti amanyi okukubisa, anoonya ekigambo kya Katonda n'akikubisa. Okimanyi nti Sitaani yalumbagana Yesu mu ddungu n'atandika omukubisa ekyo ebyawandiikibwa. In fact yamugamba kyawandiikibwa nti ali kulagiririza bamalayika kati weekasuke kubanga kyawandiikibwa. Ne Yesu naye n'amukubisa ekyawandiikibwa. Kankubuli, olina okumanya nti no olina okubeera n'ekitala. Ekitala, ekigambo kya Katonda kikuba Sitaani ne kimumenyaamenya. Ekigambo kya Katonda, buli lw'owulira ekigambo kya Katonda n'okiwulira ofuna oyambala obutuukirivu. Okitegeera? Ekigambo kya Katonda kikulu nnyo. Okiwulira bw'oti kikuyamba okwambala obutuukirivu, kikuyamba okwambala obulokozi. Ekigambo kya Katonda kikuyamba okwambala ekyomukiwato, ye belt. Ekigambo kya Katonda kikuyamba okubulira amawulire amalungi. Ekigambo kya Katonda kitala kya bwogi, kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubi. Ekigambo kya Katonda nnyondo yennyini eyasaayasa emizimu, eyasaayaza. Era ekigambo kyovala nti Sitaani aziyiza nnyo ekigambo kya Katonda. Kati mu kino ekiseera ye yali amanyi nti no aziyiza, kati abantu tebagenda mu makuŋŋaaniro okusinza. Naye ng'ate ffe yeekaalu ya Mukama. Katonda yali yamusookayo dda n'akola means ez'enjawulo, means zino, n'akola social media, n'akola Facebook, n'akola ezo zonna means ezo zonna zaakolebwa tusobole okutambuza amawulire amalungi. Mwana muwala mpuliriza oba mwana mulenzi mpuliriza, mu kifo ky'okuba nti otambuza ebigambo, n'otambuza gundi nga bw'ayambala akagatta ak'olubege, n'otambuza gundi nga bamugobye ku mulimu, n'otambuza gundi nga bamukasukidde ebintu ebweru, n'otambuza gundi nga bwali HIV positive, n'otambuza gundi nga obuviri bwe bwasenyuka. Otambuza ebyo mu kifo ky'okutambuza amawulire amalungi. Lwaki opositinga ebintu postinga ekigambo kya Katonda?
kankubulire mu kino ekiseera kirungi bw'oba kiseera kya kutambuza mawulire kiseera kya kutambuza kigambo kya Katonda n'abatakimanyi bakimanyi n'abatakiwulire bakiwulire. Oyinza obutagenda India gye basinziza bakatonda ab'enjawulo, oyinza obutagenda olunyiri ne bwe luba lumu n'olukwata n'oluyisa ku Facebook bwoti olw'oddula banaalusoma. Tutambuze enjiri ey'obulokozi, tutambuze, twambale ebyokulwanyisa byonna tusobole okuyimirira ku olunaku olubi ate tusobole okubuulira amawulire amalungi. Kati mbadde nkugamba nti oluvannyuma lw'okwambala ebintu ebyo nga bwe nkugambye, awo tusobola okulumbagana, tusobola biri nga bwe mbikugambye byonna toyina n'ekimu ky'olina kulekayo. Toyina biri 6 naye toyina n'ekimu ky'olina kulekayo. N'omulundi n'ogumu byonna oba olina obyambala. Byonna ebya Katonda mulyoke muyinze okuyimirira eri enkwe za Sitaani. Ekigambo kino bwe kyogerwako nti enkwe za Sitaani, Sitaani alina enkwe nnyingi. Sitaani alina obukodyo bungi. Sitaani yakasukibwa okuva mu ggulu n'akasukibwa n'emyoyo ne bamalayika bonna abaagwa ne bajja ku nsi kuno. Bakola obukodyo obwa buli kika nga kye baagala okukola, baagala okuziyiza ekigambo kya Katonda, baagala okuziyiza omuntu okutuukirira mu Katonda, baagala okuziyiza balaba. Ate kati mu kino ekiseera Sitaani ali ku sipiidi nnyo nti aleese buli muze gwonna aleese buli muze gwonna mu nsi nga kyayagala ayagala kigambo kya Katonda, ayagala kuziyiza mirimu gya Katonda. Neewuunya nnyo emabegako bwe nasoma ne mpulira nga bagamba nti no abasiyazi ba homosexual ne bagge bonna baakuba olukuŋŋaana lw'ensi yonna Italy, lwatula Italy. Naye nga Italy emanyikiddwako nti waliyo eddiini enkuukuutivu, naye weewuunye lwatula Italy bonna gye bakuŋŋaanira. Nze nalabako ka vidiyo kaabwe, baali enkuyanja y'abantu naye nga baatula Italy. Naye waayitawo akaseera katono coronavirus n'alumba n'alyoka akunkumula, bannaalumanya ne basaalumanya. Kubanga waliwo emyoyo awantu awakolebwa ekibi wabeerawo omwoyo ogusigalawo. Awankugambye nti kyekiri kye nagambye nti no effe edda bwe twagendanga okukola ki bwe twagendanga okusennya enku nga tuyitayita eyo wansi mu bibanja by'abantu abamu ng'osangayo obusabo, naye ng'obusabo obwo osanga bataddeyo emmwanyi, bataddeyo omwenge, bataddeyo ebintu ebifaanagana kubanga buli bwe bateekayo olwo babeera babiwa amaanyi. Kakati nezino zityo ezigamba nti no z'abasiyazi oba abantu abakola ebintu ebifaanagana bwe bityo, buli bwe bikolebwa bwe biti emyoyo naddala emyoyo Sitaani nga ye afuna amaanyi, ng'afuna amaanyi ng'atandika okukola, ng'afuna amaanyi ng'atandika okutta, nga kwegamba kyanoonya kubba, kutta, kuziyiza, kuzikiriza ebintu ebifaanagana bwe bityo. Buli kikolwa ekibi kiriko omwoyo omubi ogukigenderako emabega waakyo.
buli kikola kati kyegambira nti nga tuyimirira okulwanyisa okuyimirira eri enkwe za sitaani, eri enkwe za sitaani, eri obulimba bwa sitaani, eri emyoyo emibi. Era Bayibuli yeeyongerayo ng'egamba nti kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri, nedda, tetumeggana na musaayi na mubiri. Omusaayi n'omubiri si gwe tumeggana nagwo, kubanga omubiri gukola ekintu naye si gwe gukikoze. Omuntu ayinza okuvuma munne naye nga si yamuvumye, ng'omwoyo enkwe za sitaani ziri emyoyo emibi giri egimutuddeko nga gye gimuletedde. Omuntu ayinza okuyingira mu bwenzi naye nga si yabukoze, emyoyo giri emibi egimutuddeko gye gimuyingiddemu okwenda. Omuntu ayinza okutandika okunywa okutamiira nga naye anywa, ng'emyoyo giri emibi gimuyingiddemu n'atandika okutamiira. Yensonga lwaki nabagamba mu zino ennaku zaffe essatu tuyingire mu kusaba n'okusiiba nga tukutula ebisibe ebyo, nga tukutula emyoyo egyo, nga tugyekutulako, nga tugyegaana, tugyejjako, kubanga emyoyo egyo bwe giyingira mu muntu tasobola kusigala kyekimu. Kati agambye nti no kubanga olw'12 tikubanga tetumeggana na musaayi na mubiri n'abaamasaza. Owulira, girina n'amasaza, n'abaamasaza, n'ab'obuyinza, girina amasaza, girina egyo emyoyo egyava mu ggulu egyagwa, egyo giri rebellious, emyo sitaani n'emyoyo gye, Lucifer n'emyoyo gye, girina amasaza, girina obuyinza. Owulira, n'abafuga, girina obukulembeze, abafuga ensi ab'omu kizikiza kino, kubanga sitaani atandira mu kizikiza. Yesu, Bayibuli egamba nti Yesu gwe musana gw'ensi, sitaani kyekizikiza, kyekizikiza ky'ensi. Owulira, n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebyawaggulu, n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebyawaggulu. Bw'osoma mu Danyeri yagenda n'ayingira mu kusaba n'okusiiba okumala ennaku 21. Naye Bayibuli egamba nti okuva lwe yatandika okuyingira mu kusaba n'okusiiba, Katonda yamuddamu era n'amutumira malayika aleete obubaka. Naye njagala nkubulire, emyoyo gino emibi gyakwata malayika mu bbanga, gyamulemesa okumala ennaku nga gimulemesezza okuleetera Danyeri obubaka. Naye ne Danyeri naye teyagwamu maanyi, wabula yagenda bugenzi mu maaso n'okunoonya Katonda, n'okusabanga n'okusiibanga, paka malayika omukulu bwe yakka n'agenda n'alumbagana emyoyo egyo, n'agisinga amaanyi, n'ajja n'anula malayika eyali awambiddwa, n'aleetera ne Danyeri obubaka. Kati kankubulye, emyoyo egyo gyegiri, gikwata emikisa gyaffe, gikwata obulamu. Omuntu ne bamutwala mu ddwaliro, omuntu abruptly n'alwala, ne bamutwala mu ddwaliro, ogenda omucekinga nga talina kimuluma, tebalina kye balaba, naye ng'akene naggwaawo, nga gyasalawo mukenenya, gyasalawo munywa, buli kaseera gimunywa. Emyoyo, waliwo omwana gwe bayita ku kyaki nga gimunywamu omusaayi, naye nga n'abasawo bagamba omwana talina sickle cells, omwana talina kimuluma, naye bukaseera omwana aggwamu omusaayi, bukaseera nga babeera bamuteekako, bakola blood transfusion, bukaseera naye nga baanoonya ekitawaanya omwana nga kiraba. Abasawo ba medical doctors nga baanoonya ekitawaanya omwana nga tebakiraba, naye nga gimunywamu omusaayi. Kati emyoyo egifaanagana bwe gityo, nkugambe gikwata emikisa, gitawaanya, giremesa okukula, giclaiminga. Waliwo omusajja musumba namukola ki, namuwulira ku radio, Pastor Tom Mugerwa emutumba, namuwulira musumba, yagamba nti yali akola ki, yagamba bwe yalokoka
kati nti balinanga ebyabeeranga bibafugirako biki naye bwe yalokoka n'abyegana n'abyekutulako biki naye era byasigala birumbagana. Naye mbu yagamba nti kati olunaku olumu yafuna olugendo agendeko mu Amerika, naye yagenda asiibye. Bwe yatuuka eri olw'okuba nti n'ensi z'eri zo nsi nnungi, bwe yatuukayo n'agamba nnyina okutambula, ne bamuwa entambula, ne bamuwa ne bamuteerawo menu nga bw'anaalya biki n'agamba naye kati ngenda kuteekako stop nsooke nkole enjoy nsooke neewe kati munnange ekiro ekyo n'aloota kubanga yali asazeewo nti andika n'enkeera tagenda kusiiba, naye ekiro ekyo omusajja n'aloota, musumba ono bansonyiwa okumuyita musajja wabula musajja wa Mukama n'aloota ekiro ekyo nga alaba obuzimu nga bwekuba emiggo, nga obuzimu obumu nga bukuba bunnewaabwo nga bubuuza nti omuzzukulu mwamutaddewa, omuzzukulu yatolosa atya, omuzzukulu yalazeewa, omuzzukulu nga bwekuba embooko. N'agamba obudde bwe bwakya n'agamba sisobola kugaana, sisobola kusazaamu kisiibo kino. Natolose butolosi lwe yategeera nti okusiiba kwe kwalina vali nnyo mu maaso ga Katonda, kubanga okusiiba kwe n'okunoonya Katonda kwamuyamba okuba nti atoloka okuva mu myoyo egyali gimusiba, okuva mu myoyo egyali gimulondoola. Era naawe obujulizi n'agamba nti naye okusinziira ewaabwe bwe yali walinga tewaliyo yadde enkulaakulana, kati nga n'obuzimu nabwo bulaba nti butuufu famire gye twadibya, famire gye twazza emabega esobola etya okuba nga mulimu omuntu alinnye ennyonyi n'agenda ne mu Amerika. Kati emyoyo okusobola okuziyiza enkwe za Sitaani tulina okwambala, kubanga bye tulwanagana nabyo si bya mubiri na musaayi. Tetulwanagana na mubiri na musaayi. Nkugambye omubiri gusobola okukola ekikyamu, naye omubiri okola ekikyamu waliwo influence, waliwo ekyoyo ekyagwambadde ne gukola ekikyamu, waliwo ekyoyo ekyagwambadde ne gugenda ne gukuba obutayimbwa, waliwo ekyoyo ekyagwambadde ne gugenda ne gunyakula akasawo k'omukazi, waliwo omwoyo ogubeera gwambadde ne gugenda omwoyo ne mubiri ne gugenda mu bwenzi kuba mwoyo. Kati twambale ng'ebyokulwanyisa ebisobola nga n'olunaku olubiruze nga tusobola okuyingirira. Basebo ne bannyabo ebyokulwanyisa ebyo bwebitaba bya Katonda, ffe nga ffe ne bw'oyambala bulungi nnyo osobola okusanga omuntu ng'ayambadde bulungi nnyo akasuuti ke, oba mukazi oba musajja ng'ali smart naye ng'alina ekimufugirako, ng'alina ekisula kimutawaanya, ng'alina ekyoyo ekyamwambala nga kyamwambala. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo ate nga bibwe bityo tebisobola kubwa mpiso. Toyina mpiso gy'osobola kukuba muntu ng'aliko omwoyo gw'obwenzi. Toyina mpiso ngamba ne bw'obanga weeyita professor oba consultant ba physician oli mu kuddaala ki, toyina mpiso gy'osobola kukuba muntu mwenzi. Tosobola. Toyina mpiso gy'osobola kukuba muntu ayambaddwa kintu okuggyako nga Katonda yekka. Toyina mpiso gy'osobola kukuba kisiraani. Kati omuntu ow'ekisiraani omukuba otya empiso? Omuntu aliko ekikoligo omukuba otya empiso? Omuntu eyasibibwa emyoyo emibi egimuzze emabega omukuba otya empiso? Mu Bayibuli muno mulimu omusajja mwana we yamuleeta eri Yesu. Yasooka amuleetera abayigirizwa be. Abayigirizwa nga omwana yafuna emyoyo nga gimutuulako, omwana n'agwa eri n'agwa mu muliro. Kugamba yali nsimbu ng'omwana emyoyo gimutuulako
n'agwa mu mazzi. Era ebasajja yagamba nti oluusi gimusuula mu mazzi, oluusi gimusuula mu muliro, oluusi gimukanula, gimutuga n'abimba ejjovu. Kati omusajja yali yatambula, yali yatengejja. Omwana nga yamutwala mu malwaliro ag'enjawulo naye nga byagaana. Kye yakola n'asalawo n'agamba kamutwalire Yesu. Bwe yamutwalira Yesu, Yesu yamusangawo. Yasangawo bayigirizwa be. N'amugamba nti Yesu yali ku lusozi ng'ali mu kusaba. Bano abayigirizwa be yasanga n'abagamba bannange omwana wange muleese. Munnyambe mumugobeko emizimu. Bayibuli egamba nti baalemwa, abayigirizwa baalemwa. Baalemwa, baagezaako ne balemwa. Baba bakyali awo nga balemeddwa, abantu bakuŋŋaanye bali mu kuba lwogoolo, mwewaana nnyo biki, kale omwana wuuyo biki. Yesu n'ajja n'amubuuza nti lwaki mubasokaasoka, lwaki mubayiikiriza? Omusajja n'atandika emboozi sitole ye, n'agamba naleese omwana wange. Omwana wange bwe namuleese, omwana wange akubibwa emyoyo emibi, omwana wange agwa ensimbu, omwana wange yawambibwa, naye bwe muleese bwe muleese nsanzeewo abayigirizwa abo naye balemeddwa okola ki? Okumugoba. Yesu n'abagamba yemmwe abalina okukkiriza okutono ndikomya okubagumiikiriza. Owulira faith, owulira ekyokulwanyisa kiri kyetulina, ebimu ku byokulwanyisa bye tulina okwambala. Yesu yababuuza nti naye mmwe abalina okukkiriza okutono ndikomyawa okubeera nabo, okubagumiikiriza, ndikomyawo okubagumiikiriza. Bw'atyo bwe yabagamba. Ateekwa okuba nga yali agamba bano abayigirizwa baalinga bagoba omuzimu guno naye nga balina okukkiriza kutono. Baalinga bagoba naye ng'okukkiriza kwabwe kutono. Abalokole bangi abali mu bulokole naye nga tebakkiriza nti Katonda abwe bwe basengawo. Abantu bangi abagamba nti Yesu ye Mukama naye ng'atambula aganaaga. Ekigere ekimu kitunudde eri, ekirala kitunudde eri. Kati Yesu n'akwata omwana n'agamba omusajja nti omumuleete wano. Omusajja n'aleeta omwana. Yesu n'aboggolera nga tannaba muboggolera dayimooni. Omusajja nti kino ekintu kino kyendaba kyatandika ddi? Olwo ng'omwana ali wali emyoyo gimutuga, kikola kyate bwe gyalaba Yesu ne gitabukira ddala, ne gitandika okutuga n'okutuga. Yesu n'abuuza omusajja nti kino kyabaawo ddi? Omusajja n'agamba nti kya mu buto. Yagamba nti kya mu buto. Kankubulire waliyo kyegambire nti waliwo emyoyo egiwamba okuva mu buto, nga gyawamba nga buli mwana azaalibwa mu kifamire awambibwa. Buli mwana azaalibwa mu famire gimuwamba. Naye giva ku ki? Wateekwa okuba nga wabeerawo endagaano eziba zaakolebwa nga baawunga nti buli mwana azaalibwa tumubawadde, nga ye yali endagaano. Ebiseera ebisinga abantu obugagga era bafuna obugagga naye nga balina endagaano ze bakoze. Gw'olaba kubonaabona waliwo famire ezifuula abaana nemufuula black sheep nga ndiga eri awo yafuuka ndiga black sheep nga yafuuka ndiga ya kika, nga mu myoyo nga emyoyo emibi gituula ku ye. Kambabuulire muwala gwe tozanyi emyoyo egyo. Waliwo emyoyo egireeta nga omuntu oba gizirwa sexual covenant, nga weebaka n'omuntu, nsonyiwa okugamba ebigambo bino, nga weebaka n'omuntu emyoyo egyali gimutambulira gikuddako. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo okuggyako nga twambadde ebyokulwanyisa okubirumbagana tetusobola kubiwangula nga Katonda atuyambye byama. Tosobola kubiwangula gwenga n'amaanyi go bwe gali. Yensonga lwaki tuleka emmere ne tukola ki? Era mu ekyo ekiseera Yesu yali ayambuse ku lusozi ate nga yali asiibye. Era mangu ddala omusajja we yamugamba nti no omwana obulwadde buno bwa mu buto. Yesu n'agolola omukono gwe n'akibogolera kidayimooni nekikola ki? Nekigenda. Naye
mukugenda kyamutuga kyambala omutuga nekimuta nekigenda abantu n'abaaliwo abaali baliranye ne bagamba nti kati afudde. Yesu n'agenda n'amukwata n'amuyimusa n'amukwata n'amugjawo n'amuwa taatawe n'amumuddiza nga kidayimooni kigenze. Naye nga yali ava ku lusozi, yali ava kusaba na kusiiba, yali kwambala maanyi bakwambanyisa bino ekitegeera kyovula nti yagamba abayigiriza bwe nti naye mmwe abalina okukkiriza okutono ndikomyawo okubagumiikiriza kubanga okukkiriza kwali kutono. Basebo ne bannyabo twambale okukkiriza, twambale ebyokulwanyisa eby'omwoyo, tuyinze okuyimirira ku lunaku olubi ng'omulabe Sitaani atulumya, tuyinzenga okuyimirira n'okuziyiza eri enkwe za Sitaani. Mulungi era Mukama mwesigwa. Kugambye Bayibuli egamba nti yabuuza omusajja nti embeera efaanagana bw'eti enkya tugenda kuzisoma tugenda kubeera kuva Saamu 7 paka Saamu 8. Bw'eti yajja etya? Lwaki yajja etya? Omusajja n'agamba nti embeera eno ya mu buto. Waliwo abantu nga mbutuufu okuva obuto ng'oyigganyizibwa, okuva obuto ng'emisoto olwotagikugoba, ng'okuva obuto gwe tagalwangako, okuva obuto nga gwe tewafuna kyansi ya kubeera bulungi, okuva obuto ng'owakula obonaabona. Abantu gye bali basebo ne bannyabo. Naye nga kiki emyoyo egyo nga gye giyigganya? Ono omwana yali muto, si yali agireese, naye gyali gyamuwamba, gyali gyamwefunira. Kubanga ngenda bunaku bwe nkugamba nti Sitaani awamba buwambi. Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Sitaani awamba n'azikiriza. Sitaani ye mulimu gwe gwa kuzikiriza, era bwe yakasukibwa mu nsi mishoni gye yakola kwe kusalawo kugamba nti kati agenda kubba bubbi, agenda kutta, agenda kuzikiriza. Naye tulina Katonda omulungi, tulina Katonda omulamu, Taata waffe Kitaffe ali mu ggulu atwagala ennyo. Bayibuli egamba nti Yesu bwe yasindika mutabani we omu bw'ati, bwe yasindika omwana we omu bw'ati, yajja ku nsi ffe atufiirire, ffe tubeere n'obulamu, obulamu mu bujjuvu. Katonda Yesu yatukomezaawo obulamu, yatukomezaawo banyabo. Ne bw'obanga olina ekyakusiba kitya, ne bw'obanga oliko kiki, ne bw'obanga bakusindikira ejjembe, bamusindikira ejjembe lyabutandika okubonaabona, bamusindikira. Olaba ono omwana yaliko mwoyo gwa nsimbu, naye Yesu bwe yatuuka omwoyo gw'ensimbu gwafa, omwoyo gw'ensimbu gwavaawo, n'eri ejjembe ligenda kuvaawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. N'ekyo ekyakusiba tekirina maanyi gakunyweza. Bayibuli egamba etya? Tusome zino tumalirize. Eyogera bweti mu Isaaya 49. Mu Isaaya 49 lunyiriri luno olw'24 paka 26 egamba nti omwoyo Isaaya 24 Isaaya 49 Isaaya 49 okutandikira no ku lunyiriri olw'24 egamba nti omunyago guliteebwa kuba amaanyi oba ebyokulwanyisa omunyago guliteebwa kuba amaanyi oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Ekyo kibuuzo nti omunyago guliteebwa kuba amaanyi oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Olw'25 nti naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti n'abo abaanyi be baawamba baliggyibwawo, n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa, kubanga ayomba naawe, era ndirokola abaana bo, era abo abaakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo, era balitamiira omusaayi gwabwe bo ng'omwenge omuwoomerevu,
n'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Bayibuli egambye nti omunyago guliteebwa ku ow'amaanyi eyeefuula nti w'amaanyi, kubanga sitaani yeefuula nnyo nti w'amaanyi. Sitaani abadde yeefudde nnyo nti w'amaanyi, naye lwakuba obadde tonnaba kulaba ku vazoni ya Mukama, abadde akutulugunyizza ebbanga ddeseza buli kimu, akutuze akubonyaabonyezza kubanga obadde tomanyi mulokozi. Naye okuva lw'omanya omulokozi oba omulokozi oba kuva lw'osenza omulokozi oba okuva lw'ogenda okusenga omulokozi olunaku lwa leero, ogenda kuteebwa mu mikono gy'omulabe Sitaani. Ogenda kuteebwa mu mikono gy'oyo abadde yeefuula nti w'amaanyi, kubanga abadde yeefuula bwefuuzi nti w'amaanyi. Okuva ku ntandikwa Katonda affe w'amaanyi, era kyeyava alabisibwa Bayibuli egamba kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani, amalewo kwa Sitaani, amalewo enkwe za Sitaani, amalewo emitego gy'omulabe Sitaani. Mukwano gwange mpuliriza, ne bw'obanga bakusibirawa, ne bwe baba nga bakusibira mu nnyanja, ne baba bakusibira ku nsozi, ne baba bakusibira ku lubalama lwe, ne baba bakusibira mu kizikiza, ogenda kuteebwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tugenda kwambala amaanyi, era tugenda okwambala amaanyi mu kiseera kino mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era mbadde nkusaba mukwano gwange gwandaba era mpuliriza, sooka oddeyo emabega otuule olabe, olabe ebyokulwanyisa bino ebyokulwanyisa. Obadde olumba omulabe Sitaani, naye idde otya nga ggwe? Obutuukirivu obadde obulina, amazima ogalina, obulokozi obulina, olina okukkiriza ekitalo okirina, osoma ekigambo kya Katonda, amawulire amalungi ogaaniriza era ogatambuza. Ebintu 6 bw'onooba obirina, ogenda kuba ng'oyambadde ebyokulwanyisa ebisobola okumegga Sitaani n'omutemako n'omutwe, ebisobola okumegga Sitaani n'omuwangula mu byonna. Ddamu amaanyi olunaku lwa leero guma omwoyo nti Katonda afe alinaffe, tasobola kutuleka. Okusaba kuno n'okusiiba bye bimu ku byokulwanyisa ebigenda okutuyamba okusobola okwambala ebyokulwanyisa biri ebikulu, tusobole okuyigganya Sitaani n'okumumegga n'okuyinza enkwe ze zonna, kubanga ekituufu kiri nti Sitaani alina enkwe. Enkwe za Sitaani nnyingi, enkwe za Sitaani nnyingi, ate ngaffe abaana b'abantu tuzisobola, wabula Omwoyo Omutukuvu n'Katonda mwene n'Omwana we Yesu Kristo gwe yatuma, kasita tunennyika mu maanyi ge, agenda tuwangulira byonna. Mukama mulungi era Mukama Yesu. Kati mbadde nkusaba, bw'obanga ddala owulira ng'oyagala kusenga Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, era ng'okooye n'okutulugunyizibwa, naye ng'oyagala kusenga Yesu abeere omulokozi wo, ng'oyagala kwambala obulokozi obw'omu kifuba, ng'oyagala kwambala obutuukirivu obw'omu kifuba, oteekeko obulokozi, oteekeko helmet nga bwe bulokozi, ekigambo kya Katonda, oyambalemu engatte, amawulire amalungi, oyambale amazima, obuulire ekigambo kya Katonda, oba okwambala obutuukirivu. Nkusaba oyatule obulokozi olunaku lwaleero, oleme kuleka kyekimu, oleme kusigala kyekimu, wabula oyambale obulokozi, oyatule, okkirize Kristo atuule munda mu ggwe. Era mbadde nkusaba omukono gwo ogwa kkono gubeere wano mu kifuba, omukono gwo ogwa ddyo guteeke ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebaziza ssebo n'olunaku lwa leero, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama, nkwebaza olw'ebyokulwanyisa byo bye mbadde simanyi, naye kati mbitegedde. Taata, nsazeewo n'omutima gwange
okuweebwa obutuukirivu. Era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Neegaana Sitaani n'ebikolwa bye byonna, era nsenze Yesu abeere omulokozi wange. Amannya gange gajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Era lunaku luli ng'osoma abalonde bo mu kitabo eky'obulamu nga nagange mwegali. Weebale Yesu, weebale Mukama. Amen. Mukama mulungi. Mukama mulungi gwe ayatudde ebigambo ebyo, era mbadde nkusaba oteeke emikono gyo gyonna waggulu. Sabiri naawe azzeemu okulokoka, era nkubulire bw'obanga owulidde okuddamu okulokoka oddangamu n'olokoka. Kati bw'obanga owulidde nga oyatudde, mbadde nkusaba oteeke omuganga. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata nkwebaza olw'abaana bo bano ab'obuwala n'ab'obulenzi abaatudde obulokozi, abaawulidde ekigambo kyo ne baatudde obulokozi. Nkusaba obanyweze, nkusaba obabike mu musaayi gwo, nkusaba obeetoloze ekisa kyo n'obukuumi, nkusaba obawa obulamu, nkusaba Mukama oyongere batambuza mu bulokozi, omukono gwo ogutayimpawadde gubalungamye, era gubanyweze, era gubatambuze, oyongere okwegulumiza. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata naffe ffenna abazzeemu okwatula obulokozi, tunyweze era otutambuze mu kkubo ly'obulokozi, otwambaze amaanyi go, otwambaze ebyokulwanyisa byo, tusobole okwaŋŋanga omulabe Sitaani, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusaba. Amen. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa, ffe ogwalokose olunaku lwaleero tujja kubeerangayo ku Bativale Theatre. Tugenda kubeera ne lunch hours Monday to Friday, zitandika saa 6 paka saa 8. Then tubeere ne Sunday service. Okutandika ku ssaawa 3 buli paka saa 7:30. Then tubeera night prayer ebeerayo omulundi gumu buli Friday esooka mu mwezi, night prayer. Mukama akutwagalire era ayongere obukuumi, ayongere okukuuma ne mu lockdown eno tugiyitemu nga tuli bawanguzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale tugenda kuyingira mu kusaba, naye nga tetunaakuyingira mu kusaba tugenda kusooka twetukuze, tugenda kusooka tukoowole omusaayi gwa Yesu gwe tutukuze okwenenya byonna, ate twambale ebyokulwanyisa byaffe tulyoke tuyinze okumulabe Sitaani n'enkwezi. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tusaba Katonda waffe Mukama Kitange otusonyiwe Katonda waffe Taata Mukama olw'okukkiriza okutono. Katonda waffe sonyiwe obulamu bwaffe, tusonyiwe obutali butuukirivu, tunaaze Kabaka w'abakabaka, tuggyeko obubi bwonna Mukama, tunaaze n'omusaayi gwo Taata, tunaalize ddala Katonda waffe Taata Mukama, tubadde tutambula bubi, Mukama, tubadde tukola ebitakusanyusa, naye tusaba osaasire, tusaba osonyiwe, tunaaze n'omusaayi gwo Taata, tulongooseze ddala, tuggyeko obutali butuukirivu, saasira wonna Mukama, saasire obutali butuukirivu, tunaaze n'omusaayi gwo Taata, era tuzze mu maaso go Mukama nga twenenyeza ddala Katonda waffe, twenenya ku lwa famirizi zaffe, twenenya Katonda waffe Mukama ku lw'obubi Katonda waffe Mukama bonna bwe batambuliramu Katonda waffe Mukama. Taata twenenya ku lw'abazadde baffe, twenenya Mukama Kitange ku lw'abajjajjaffe Mukama, twenenya ku lw'ebika byaffe Taata, twenenya ku lwa famirizi zaffe, wonna we batakyatambula obubi, wonna we bakyatambula obubi Mukama osonyiwe, tusaba Katonda waffe osonyiwe era osaasire, twenenya ku lw'eggwanga lyaffe Uganda, tusaba Katonda waffe osaasire, taasire lyaffe Mukama, taasire olw'obusamize n'obubi, taasira Mukama olw'enguzi n'obubbi, tusaasire Mukama olw'ebwenzi n'obukaba Mukama byonna bye tubadde tutambuliramu, tusaba osonyiwe Taata, tusaba osonyiwe Katonda waffe, tusaba osonyiwe mukwano gwaffe, tusaba osaasire Katonda waffe Taata, saasira Kabaka w'abakabaka, tusonyiwe Katonda waffe Mukama. Taata twenenya mu maaso go, twenenya Katonda waffe Mukama bye tutajjukira,
byetwetwalamu nebye batutwalamu bye batuwongamu Katonda waffe Mukama tusaba osaasire Yesu emikwano gye gyatutwala tusaba otusaasire Mukama tunaaze n'omusaayi gwo taata naaliza ddala Katonda waffe Mukama tugjeeko obutali butuukirivu tusonyiwe kabaka w'abakabaka tuze mu maaso g'Omukama nga tukwasa obulamu bwaffe tusikwasa Mukama kitange byonna tusaba ofuge kabaka w'abakabaka tusaba otwambaze Katonda waffe Mukama taata twambaze Katonda waffe ebyokulwanyisa byo twambaze Katonda waffe taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukowoola omwoyo omutukuvu Mukama atwambaze Katonda waffe atwambaze obulokozi Mukama atwambaze amazima Katonda waffe atwambaze obutuukirivu taata atwambaze Katonda waffe taata amawulire amalungi atwambaze ekigambo kyo Mukama otwambaze Katonda waffe taata kabaka w'abakabaka twambaze kabaka w'abakabaka ssebo twambaze Katonda waffe ebyokulwanyisa byo Mukama tusobole okwaŋŋanga enkwe za sitaani mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era Mukama nga twambadde ebyokulwanyisa ebyo twagala okulumbagana buli nteekateeka yonna embi twekutulako emyoyo gyonna emibi tulumbagana ebisiba bino ebisiba famirizi zaffe ebisiba abawala ebisiba abaana ab'obulenzi ebisiba emikisa gyaffe ebireeta endwadde ebireeta obuyinike ebireeta olulosezi tubirumbagana mu linnya lya Yesu tubikutula tukutula ebisiba ebitukuleiminga ebigamba nti tuli bazzukulu baabyo naye nga tebbo baafa dda ffe tetulina connection nabafu Mukama kitange taata tukutula emyoyo egyo egitulumbagana egijja ekiro nga twebase egitutambulirako egireeta amawulire amabi egireeta ennaku egisuula abantu eddalu tugirumbagana tugyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tulumbagana emyoyo gyonna emibi tulumbagana emyoyo gy'obusamize buli myoyo gyonna emibi tugirumbagana gyonna gye bakolera saddaaka nga bateekayo amannya gaffe gye bakolera saddaaka nga bateekayo engoye zaffe gye bakolera saddaaka nga bateekayo enviiri zaffe gye bakolera nga bateekayo ettaka lye batuyoola tulumbagana emyoyo egyo emibi ebyamagini gonna emyoyo gyonna tulumbagana agoye agatambulira mu misota agasiranya tugalumbagana tugalagira gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna embi na buli nteekateeka ya sitaani emyoyo gyonna egisiba negisiba emikono negisiba ebigere n'obeera nga tova mu kifo emikono nga buli kyokwatako olaba loosi egisiba ebufumbo egisiba embaga egisiba okwanjula tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu emyoyo gyonna egya sitaani egisiba amayumba negatakulaakulana egisiba emirimu egisiba promotion egisiba salary increment emyoyo egyo egisiba egireeta endwadde egisiba embuto omuntu n'atazaala egireeta obuyinike egireeta amabanja emyoyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu emyoyo egireeta loosi egikubbako emikwano emirungi egikuleetera okutabukatabuka egikuleetera okulwana egitukuleetera obwenzi egireeta obukaba egireeta endwadde tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo emyoyo gyonna emibi egiva emagombe tugiragira okufa tugiragira okwokebwa omuliro tujumbagana omwoyo omubi ogwo gwa coronavirus tugulumbagana tugulagira gufe coronavirus oli muzimu tukumako omuliro tukwokya omuliro coronavirus oli muzimu coronavirus tukwokya omuliro coronavirus tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukowoola omuliro okuva mu ggulu tukowoola ekitala eky'omuliro eky'omwoyo omutukuvu tukikowoola tukufumita coronavirus tukufumita tukusanyawo tukufumita n'ekitala eky'omwoyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu coronavirus oli muzimu tukugaana mu Uganda tukugoba tukukasuka mu nsenyi enkalu omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu buli nteekateeka yonna embi sitaani gy'abadde aweesezza buli byakulwanyisa byonna eby'omulabe sitaani by'abadde aweesezza okutulumbagana ng'ayita mu
mu coronavirus ebyokulwanyisa bya sitaani byabadde aweesezza nga tuleetera losses ebyokulwanyisa bya sitaani enkwe za sitaani zonna zabadde aweesezza nga tuzze emabega tubiragira biffe tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyayingira mu musaayi gw'omusajja oyo ekyayingira musayi gw'omukazi oyo ekyakuyingiramu muwala gwe ekisote ekikutambula ebiyoyo ebibi byosuloloota tubiragira biffe tubikumako omuliro tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyoyo ekibi ekyakutuulako ekisuula abaana bewammwe eddalu ekibalalusa ekibaleetera okunywa omwenge ne mulaluka ekibaleetera okufuuwa enjaga ne mulaluka ekyoyo ekyo tukiragira kife ekibaleetera okufuuwa emmindi ne mulaluka tukikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emmindi zonna ze badde bakufuuyira tubiragira byokebwa omuliro ekyoyo ekyo ekibi ekiva emagombe nga kyagala kukusiraanya ekyakuwamba ekyakutuulako ekyakutuula mu kifuba ekyakutuula ku nsingo ekyakutuula ku mutwe ekikulumisa ekyoyo ekikulumisa olubuto tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekikuleetera akabengo ekikuleetera akantu ne kakusimba ekyaleeta goyi kyambula mugobwo ekyo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulagira ekyoyo ekibi ekyaleetera ekibumba ky'okuzimba ekyoyo ekyo ekyaleetera ekibumba nekizimba nekivaako akasusu ekyo tukiragira kife hepatitis B ogwo omuzimu nagwo tugulagira gufe ogwo omuzimu gwe hepatitis B tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyawamba omutima gwo ekikusuza nga teweebase buli kaseera omutima nga gutya nga gulimu okutya nga gukuba nnyo ekintu ekyo tukiragira kife ekyaleeta tuli ku mutima tugulagira okuzibibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyaleetera kidney failure ekyo tukiragira ekyawamba ensigo zo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyawamba olubuto lwo tukiragira kyokebwa omuliro ekyo agazimbazimba tulagira agazimbazimba agatuula mu lubuto ebagamba nti wafuna olubuto naye ate mulimu agazimba nti agazimba ganyigiriza bebi ekyo ekizimba tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli kyakulwanyisa kyonna omulabe sitaani kyabadde aweeseza tukiragira okufa n'okuzikirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda affe Mukama kitange taata amaanyi go leka gafuge leka amaanyi go Katonda affe gafuge taata leka ekitiibwa kyo kirabike kabaka w'abakabaka Mukama kitange ekitiibwa kyo Mukama kitange taata leka kirabike Katonda affe taata omwesigwa ekitiibwa kyo Mukama leka kirabikire ku buli kimu taata sumula ekisa kyo Katonda affe taata sumula omwoyo Katonda affe afuge sumula obukuumi Katonda affe Mukama taata temekuba tali ku bukabaka w'abakabaka Mukama kitange taata omukono gwo ogutayimpawadde Mukama leka guleete obulokozi leka guleete obukuumi Mukama kagulete financial breakthrough leka gulete financial stability Katonda affe gulete financial stability kabaka w'abakabaka leka mukono gwo gutayimpadde Mukama leka gulete promotion Mukama abagumba Mukama kitange leka guwonye endwadde leka guteme ku batali kubo leka guzimba amayumba Katonda affe Mukama leka gulete capital kabaka leka Katonda affe mukisa Katonda affe Mukama omukono gwo kabaka w'abakabaka leka gukyusa Katonda affe leka guteme ku batali kubo Katonda affe Mukama omukono gwo gutayimpadde gweyongere okukola gweyongere okulabika yongere okugabirira Mukama taata abatalina kyakulya abatalina kyakunywa Mukama kitange gabirira Katonda affe gabirira Mukama gabirira Katonda affe taata leeta obulokozi Mukama abantu bwe tukwetaaga tusaba bulokozi bwo Mukama leeta obulokozi kabaka w'abakabaka leeta obulokozi ssebo mwesigwa leeta obulokozi ssebo leeta obukuumi Katonda affe Mukama taata twenyika musaayi gwo Mukama tukoola omusaayi gwo Mukama gutubikeko gubike ku baana baffe Mukama abatambula ogenda amawanga ag'enjawulo Mukama omusaayi gwo gubeetoolole Mukama gubeetoolole kabaka w'abakabaka Mukama obawe obulamu taata obawe obukuumi Katonda affe Mukama taata Mukama kitange taata ogabirire kabaka w'abakabaka obawe emirimu Katonda affe Mukama omusaayi gwo taata affe naffe gutukuume Mukama
taata baffe mukama ukume bannayuganda mukama wonna munnayuganda waali leka omusaayi gwe mukama gumukuume gutukuume kabaka w'abakabaka gutuwe obulamu n'obujulizi weebale yesu omulungi weebale taata waffe mukama taata abalwadde bonna obawonye mukama kitanga abakoowoola katonda waffe mukama obaddemu weebale mukama weebale taata waffe weebale kiduka yaffe weebale essuubi lyaffe mukama taata tunaasinzanga gwe mukama kubanga gwosaana okusinzibwa n'okugulumizibwa weebale mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu musabye amen kisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagalako ai katonda kimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amen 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 mukama mulungi mukama mwesigwa weebale kulikayo ku nnamulondo ya mukama mukama mulungi nsigadde bampita pasateri nalusa bujingo okuva mu Word of Salvation. Nsanyukidde ddala yongera okufollowinga page yaffe ne layini zaffe ez'ebyokusabira weeziri bw'obanga olina kyoyagala okusabira kweziri awo naddala eyo eya Airtel yo eri ku WhatsApp osobola okusindika message tusabe mukama akumpeera omukisa okunjagalira n'olunaku lw'enkya nno weetuli okuva saa mumeka 7 paka 8 mukama akunjagalire nva mu Word of Salvation tusangibwa ku Bati Valley. Bye.